It is the final channel B in the north. Isima All Access. Isima, avudeyo na yanika penge penge, na checha muviri deko okuwe mulawe mulawo. Na agamba ntirumbu ya alabi kapwe buzivu. Penge penge agendo okulabanga. Kankwe Isima, akunyonyole, duwachi penge penge. Ya ide, ya chamuse, ya yase, ya funya katengo. Ngabwe ya kafunye. Kamukuwe Isima. Jeja ichuli, aweko necha kutegeza. Mukuru penge te yagude daru. Mamunjigirize penge mumui. Oyo mumanyi bulungi nabagamba okuvaddewo. Taina kintu kyayagala kunuba. Taina. Oyo atya nnyo namba zinali naye. Nanga nagenda nakubanga akuba nopu nga tuli Swideni. Bwe yakuba nopu manya people power. Enamba nezesala mu kiro kimu ng'abantu 10 ezi. Biri nangamba Isima. Sijja sobola fiirwa abantu kangende ku saidi ya Bobby. Tayagala nga ku Bobby obulamu bwe bwonna yayagala bebe kuulu obulamu bwe bwonna. Bebe kuulu. Era n'agenda okulaba ng'okubala eyasala eddiiro ki ekigenda omuyamba aba people power baali baganya omutrustinga nkati n'angamba Isima trustinga eganye mu nuupu manya mu people power by then nemugamba penge gw'omanyi bakulaba toterera mu kifo kimu kyeyakola kyali kintu eki n'asakulifayisinga omuntu eyamuyamba bebe kuulu nga n'okuvvoola famire ye bamukkiririzeemu naye ng'ono omuntu ye yamuyamba bannanga omuntu waakuyamba nga wabaawo w'olina okukoma omusajja yadda ku famire ya menta we kyokka ng'ava ne ku live n'adda ku buli neyeekwata ku buto naga nga muyingidde nnyo nemugaana emwana naŋŋamba kino kye nnina okukola kino kye nnina okukola n'adda ku muntu eyamutwala e Bulaaya eyamuyimirirewo mu mbeera ng'affe z'abantu n'amuvvoola n'amuvvoola just to get legitimized mu people power neŋŋamba aba people power zitemuyinza kunsinga pengerere olikyali wange mumanyi mbadde content provider we tewaliiwo ngeri talina muntu gw'atayagala nga Bobby Wine yamuvumanga n'okusuna amabeere nze nali simanyi ayo musajja yasuna amabeere oyo okitegeera nandaganga zividiyo ng'omusajja ddala ennyanto zaakola ki zaasuna kakati bannayuganda abalina enjala y'okutamwa Museveni they lose focus nga nange bwe nnali edda naye bwe ngenda asoma ebintu bya Andrew Mwenda ng'omuntu ainspiring n'ebintu bingi byenjiga nti senga oba okozesa busungu you may lose the point kakati baganda bange aba people power they use busungu ne baluzinga point kyangu nnyo bagendamu bo ne batandikira wasanyuka kubanga banyiivu isimasaza zenu nenga tebamanyi motivu yo okimyeki kigendererwa ki nababuuza nembagambo bamugamba penge wammwe mwali mugenderedde nti mu kampeyini abadde ng'ayogera ebintu ebirungi n'ebirungi n'ebirungi abantu ne bawera n'olaba konsandi ye n'amala naawe muli omuntu omukulu mu gavumenti omunaddiini n'akulembeze mwe mulowooza abayamba oba tabayamba nga tebawulira nembaga wa waliwo tetuyita disservice oli abakolako disservice hizi eyi mu goal was kubanga ye tayinza lekera okukolagana na NRM tasobola asiba akubira buli jeno buli mini akuba amasimu kati ye yayina okubulandinga nopu nti yabawe muzi era kyova olaba ekigambo ekikulembera nnyoko kino genda oli ennyoko kino kati nupu yo n'agibulandinga nti yabawe muzi kati yo nupu yali tefaayo ligadiresi kakati embeera tegitabukidde omwana teyavudde mukama waabwe eggulo amuvuma oluvuma waateekamu erinnya lyange bayisima nga tembakwatako bayisima osiba ku tivi kuba nkolera ddala byennyini byeyaŋŋamba nga byapulaani nga byonna mbikoze nga buli ssaawa abaakukutaa zaala tooto teekayo ka vidiyo kano zaala tooto teekayo ka vidiyo kano kwanikaati nagiwamba nagiwamba anikaati ne mpamba simanyira ivuwaya ne mpamba
tivizo na BBS tebacha mukubira fo interview teba mukubira chinga ichuli wendi kugula undi wendi bibambuza mbimanyi teba mukubira kakati same time nebajja nebamuyingirira mu territory ya singo manya Facebook najja kakati bwobo mutaddeko pressure nyingi nga student kati omulemeredde nga watandiko kweisa nga maraga bandesa abantu banji naleta gundi my brother simayi my brother mujukira bulungi nyonti waliwo time watu senga buli wayogera nga akankubira muganda wange rumbuye nayemba akasasawa zino gwagenda okuddako okuvuma gwali mu kutagetinga yerumbuye nkugambye yasakulifa isinga familia ya bebeku najivuma to get legitimization muchi mukampu ya people power because people power wovuma bebeku bawuliranga you are the royalist person on earth etu yakingambira mu mall ne mwana enze wa sigende yo kangende mbakadde Museveni mukadde which means it relates with it. I cannot be Museveni can't be mukadde and I support Kimani Bobi Wine. I must go with my bakadde banange nitukyawa nitusaye biro najja na ngamba ngenda kwa ni friend nge kirunja kuhulira ni mwa yeye ani friend me so okay nenze ngenda bere no side na ngamba isi masaide yo akatandika wete koti ate kusaide namba zigenda kubula ni mwa nedda sebo gureka abantu babereyo joli ze sijja genda joli na inga chenna lintia kumbu utikira kubanga kokakodi oke nyo buli wala banga mumanyiga nyingo libuloga ngogendo situkanga jakula hivuyo nga wabada akola lichi ajakula hivuyo nga chaliwo oyogera bintu bya magezi oba promoting event nga awemula nyoko chino kati nga abantu batandika losing focus nange yachinkola ku mama fina twali tugenda wa Denmark nangamba kino laba mama fina nga nitu stopping wa Edmezaya nibayomba ne Edmezaya ngedibiza mugamba musajja nakola chi Nenga ataya garaba mama fina. Uruwa ingia wali mama fina. Tuwa mala weda chika teziwe la kumi. Nga mama fina liyao nebayo waliyao. Ya jemu desati. Nguruwa ya gara kutakala kitabiri. Yali ya tegede isima. Bata andiso kuhupu lila. Elanga ngamba isima. Bata andiso kuhu lila. Na yenga chaya gara. Taya gara bantu wale nti ni muama. Geza ya gara bantu wale nti ni muyai. Agambo jafu mama dinisereko. Sama iwa kule mama fine. Nenkele nchane newo zako mu video. Nenga wana. Nza idonti kukuswaza wachara. No. Kubanga ya mare wa mama fine. Na agenda na downloadinga pono. Najayo msajia mufana na umulasta. Najayo mkazo mnene mweru. Na abu gata ka video na akata. Matulewa gaba nangu mwana yega danzo mama fine. Ngatebili uo. Nemugamba na yomanyi. Buli kintu kiyina ekkomo abaana batandise okujja abagezi ti okirungi ositumulayizi nga kikyomanyi best ti naalwawo ekisajja ne kiryoka kitandika kigula luggi kaakati ekisinga omuluma teri kiruma bbuloga nga abantu bwebagamba penge lumbu yatandise wedda komenti ze wezibeere ennaku zino kati awo abali n'okunyiga yabaddenga ayina abantu lukaaga nga lumbu yalina 14 mu 5 kati ng'abantu bamugamba mu komenti penge tugenze wa lumbu ye tugenze wa ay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 a ne batanula akabasi nyoko kino naye oyina okuddamu n'orealizing nti abantu abakufollowinga bonna bazadde bonna bayina bamaama ogambo obagala naye ate oba oli kubo bennyini era n'abana Uganda basasa oli ali mu bbaga nnyoko kino nnyoko kiri nnyoko naye nnyoko gwateekako abantu ba Afrika tulifane ebintu byetusinga okwevuma byebintu byetusinga okwaga bw'ogenderera ebivumo by'abana Uganda byonna birotatinga ku human body parts naddala ez'abakyala naye ng'ate n'abakyala we batyo omukyala avuma omukyala munne ng'ate amuvuma bode party ya bachala bombi je bayina nyoko kino olinga kino so ate namana nagama bate we demand for respect kakati njagalo bategeza agendo basasabula kubakati yetaga ki senta akitegedde mutemwayita mu aliku aino kudda mwena alembulu
njira katali mubagaza siri FDC siri FDC nadayo demu FDC najabbega nayenga mujukire nti temumanyi kugatta yajanga na gamba sente teziba malamu tetukolele ya busente na maana jana ga babi yangu lide motoka ne bobi ye babi yampereza bino babi antadde mu kusente ate na gamba tumwenida tetuina kulowoza ku busente eva okusoma okutono tayinza kukola to what to this extent and to this extent kati ako kamutawanya obwana bunyonyi nkeze ne bujja buto bunyonyola bakimbugwe ne bajja era kati olaba live ye esembye yagambye ngenda kubira ku kimbugwe manipulator kastara bomuntu nti amusinga chaino kola ayangu wala kwegatika gambe ochaliwa kati agenda kubira kimbugwe owa UNN gwamanyi nti kati kimbugwe is a big critique owa people power because yet ina facts zainza ku kuogera na banupu ne bamu ne bakiriza nti abafumisa kati agenda kwata kimbugwe It is the final channel. Gwendo woza yoyo kaje netaga. Ombulire bwe kiri obasi bwe kiri. Okitegeera. Mpa comment ya okujeja ichuli nga wakoze mu analysis ye. Ayinza okuba no mutufu. Ayinza okuba omutufu ayinza obwo mukyamu. Ndowooza yoyo ne salawo. Nempa update yezo ne manya nti kikiddala ekibadde kigenda maaso we sibadde ennaku esatu emabega. Anyway, I'm out.